Wa. Mukazi watu. Kakendo bali bagala mu protecting akuverikita wabula yagamba. Yeta agalisi ayogereko ne tata. Ayagala labe ku tata. Wode mama agamba mbu tata yayena namugobe waka naye. Watekwa kuba wensonga ne tata at least ayagala wulira ensonga yo. Lwaki yayenda? Baba yayenda. Amusime namba yesimu nagimuwa. Thank you. Ati we bali. Kyekiri ku baana abalenzi we bakula bo babuuza. Siganyi nkuze ntuuse wa nenjaga kumanya tata wajjali. Hey, Sutter. Sata. Come by for lunch sometime. Ojanga list ne tulyangamu ekyemisana. Well. Bofuna obudo yitirangamu ne tulya ekyemisako nja kujja. Kazi watu yasiga atabitegedde. Yasigala munako yecha abadde tatekedwa mu namba ya simu eyo. Lodi bwatuke bali yatandikirawo okunyiga. Yajja awulugumye. Hello. Dad? Tata. Ufunye namba njamu nze gukumpita kitawo sikutegeera. Tata nze Sata. Sutter, how are you doing? Sata oli otya? Yeah, I'm alright. Ndi bulungi siri bubi. I'm like a man from here now. Okusiya kugejo bukikoli nga musajja. Hey, you still playing ball? Simanyi okyazanya eddiba. I mean, your arm, you're small for your age, but Kitegeeza nti you were helping. mu biseera biri we nalinga nawe wali muto naye ng'okanyuga. Wow, yeah. Kati nkiwa wakula ndowooza. How's that you remember that, Dad? Newunyisa okuba ng'okijjukira. What are you talking about? Do I remember? Kiki kyoyogerako mu lwaki basi kijjukira nga lwaki sikijjukira oli mutabani wange gwe. Not really. Haven't thrown much. Badde sikyakanyuga nnyo ddiba. It's a shame. You're a hell of a pitcher. Kya buswavu kubanga obadde picha wali mu picha musufu. Wawandibadde picha musufu. How's your mom and? Ye mama wali atyango gasseko ne holi. They're good. Bali bulungi tebali buzibu. Oh, good. That's Kale. Listen, that's good. Kirunye mutabani. Good. Osi wabi. Listen, Dad, Tata. I thinking, could I come see you some? Manyi bade wanendowooza muntu sobola okwati kubonezija n'enkulabako olwolumu. But you can come see me. Kiki otegeeza mbu osobola okujja n'ondabako? I mean, you can come. Of course osobola okujja n'ondabako oli mutabani wange naawe. What do you mean? Osobola okujja. You can come see me. Kiki otegeeza mbu osobola okujja okundabako? Mwana gwe oyagala gwa ddalo. Something. Maybe we go see a game. Nze mba neesaba listi kwate kuba ojja tugende tulabe ku ddiba. Dad, that would be. Ojjanga ku Lwokutaano ssaawa nga 9 kuno taata ekyo kijja kubeera kisufu. Mutuufu agenda okwogeramu n'ekitaawe nga kitaawe yo omuntu akyasiza okubeera obwankosi ya Katonda. 3 hours? Hey, thank you. Amy, we bali. Yajja ne Amy. Wakiro sandi kikoze singa sigwe. Yajja museka ne muzeeyi. Alright, here we are. Aya, ndowooza katutuuse. I think I need that shot of whiskey now. Tuke bali n'akonkona. Off you go. Damu n'akonkona. Yeah. Muzeeyi yagulawo storage. Hey, Saawa 9 ali bunju ye basi. Dad. Taata! Sutter. Nze Sata, obitegeera? Oh, Okay. of course. Gwe mwana gwe naawe. Oh, man. Yeah. Inga obwedda abyerabidde. Look at you. Laba. Mwana gwe okuze. You're taller than I am. Oli muwavu n'okunsinga. Grew a lot last summer. Yeah. Anti sama eyise mabega nakula nnyo. I know. I was just, Omanyi? I was. Muzeeyi tali steady. Hey, come here. Kiki naawe tasooka ompe kafumito. Hey. And who, Ate ono. Yeah, this is Amy. This Ono Amy, girlfriend wange, omusufu Kamala. Nice to meet you. Kibadde kirungi okusisikana. Kirungi. it's very nice to see that Kibadde kirungi okiraba. there's got immaculate taste in the ladies. Nti omwana ono alina Except from his old kegamba alonda abakazi abasufu alinga kitaawe. pet from his old man. Look at Yakijja ku kitaawe ekyakulonda abakazi abawe. Gwe, he caught me in just a bad time. onkwatidde mu kaseera kabi. And I was gonna head out. I was gonna catch. Essaawa zino mbadde nzikirira wali emmanga kusisikana baseeya bange. That'd be great. And Ndowooza
mumanyi Would you like to do that? mwandiyagadde okumperekerako koti wali buzibu twandiyagadde okuwerekera ogenda okisikane batte yaabwe You know what? If you take Omanyi? take your car then mugenda kugira mu motoka yammwe up the street and mujje nga mungoberera get a drink and tusooke tufuneyo abokunywawo tunyumirwemu twogere then tuyoke tugende ku birala Guys. abayi my son's mujje musisikane mutabani wange ayitibwa sata guys. This ono is the most beautiful woman in the entire state. ono omukazi yasinga mu siteeti yonna Last week you said wiiki eyise mabega ngamba nze nsinga mu nsi yonna anti bye bimu bw'osinga mu siteeti oba osinze mu nsi ono mutabani wange ayitibwa stata His amazing lady friend. oyo friend we amy yitibwa amy get your good looks from your mother, did you? siyabika obulungi wakujja ku nnyoko gwe ina sebene omutege manya abakazi naawe kati oyo yegiragira mutuule wali eri kamala okufuna ku byokunywa ngenda leeta kumbi mugira mbeeraawo muzeeyi tali sede aya soka ofuneyo bipiiki awo You've never been to Key West. kyogaa tembeerangako mu Key West koneda Place to be. Key West Key West got sunsets Key West waliyo omusana like butterscotch sundaes, omusana gwayo kwegamba gwina engeri gye gwakamu gwina engeri gye gukola mu musana musufu kamala and everybody's got a drink in their hand. era eri buli omu seba abeera n'ekyokunywa mu mikono gyabwe ate sente tezikubula eri It sounds Wow. big. nga wasufu ate And I wish you could have been there with me. ngamba kale singa twasobola okubeerayo ffenna lwaki wavaayo What do you mean, how come I left? kikyotegeeza lwaki navaayo Key West, how come you left Key mu Key West lwaki wavaayo Because I ran out of money. lwansonga sente zazigwako kyekyo lwaki navaayo Could have stayed down there, I would have, believe me. singa kyakisoboka nali nsobola okubaayo naye oli naamutunuulira alina engeri gyamutunuulira Hey, I'm gonna play a song in the jukebox. kange nensooka enfuneyo akayimba kempuleyinga ku jukebox Refill. nange kange nefune wano ebyokunywa oli musegeseba alina engeri gyamutulira kirabika atanyize yaje bali asobole oselectinga akayimba akasufu kamala lwoli musaifu kubanga asikanye kitawe ali kulu niwakuwadde omusajja ali awo tali stida pakukapakuka tali aliga tali mulayini nassaamu bulungi akanusu nakwata ekubo najja nga asemera mpola kujja batula erudda muzeeyi najja nebikipiica nabateerawo gye bawuute Miss Amy. amy It's pretty good, huh? Thank you. What's that? The song? Like, yamugamba akayimba kasufu kagaddeko kayimba kakubye kasufu amubuuza kisawo bakagadde Mom? sikiwa nti maama we yali anyumirwa ebintu I can ng'ebyo imagine Mom listening to fun music like this. nali sikiwa nti maama asobola okunyumira musiki Your ng'oyo mother? maama wo Your mother was more fun than anyone I knew. maama we yali muntu wa ssanyu n'okusinga omuntu omulala yenna gwe mmanyi More fun than I. You know what? Don't. teri muntu yali asinga kubeera muntu wa ssanyu ngama ate oba oyogera ebikyafu ku maama wo tobyogerera wano wulira okay What happened? kata ki ekyatukawo wakati wammwe kikyotegeeza Between you and Mom? kwegamba ekyatukawo wakati wo ne maama Things didn't work out. ebintu byagaana okwasaganyizibwa tebyakola bulungi Yeah, well, you know she blames you for it. okimanyi nti buli kimu kyonna anenya gwe anti era I always defend you. Well, I appreciate nateranga okudifendingako nonsima nnyo it. Wasn't all my fault. amaziba gali byonna sigamba nti yali nsobe yange It's right. ekyo nange nakibagamba nti alisi omuntu naye nooli aba ateekeddwa okubaako kyayogera And she shouldn't have kicked you out of the house. newankubadde waliwo ebyatukawo teyandigobye mu nnyumba Your mother didn't kick me. maama wo si ye yangoba mu nnyumba osegera What do you mean? kikyotegeeza I mean, your mother didn't kick kitegeeza maama wo teyangoba mu nnyumba nze yagenda okay Let me tell you something. ligambeeko kyegamba I had to leave. I wanted to be there for you nze nali kigambo ekyokuvaayo nali sikyagala more than wabula natuuka esisya nga kirabika neetaaga okuvaayo me, than any. nali njagala okubeera nammwe nali njagala obbakuza Mother and I, they were very uncool. naye okusiisya ku mbeera gye naliwo kwegamba embeera yaliwo wakati wo ne maama wakati wange ne maama wo Not in the tradition. tebyali cool Things that I'm not proud of.
ate sikulimba sigamba nti oba nali mwetegefu okubeera nga bano bataata bano ababeerangawo bataata. Do you understand that? Osyegera kyegamba? Yeah. Nkitegeera. Olina amutulire sirabika agenda kati waliwo kijjamo ekimukwana. Do me a favor, will you? Munyambe Just tab real quick. mugira musasula akokunywa kano ketunywedde kanzije. Ebyokunywa si byo banywedde bagabe babisasule kajje. Kali soli kyoli abadde agamba biki? Nasooka ayogeramu ali n'omukyala. Niyambuuza oli bulungi kono ndi okay. Ndi okay. Do you have money? Oyinamu ku nsimbi awo kono nina. Taswabe. Musawo bayinamu ku majaamu weeko. Listen, Zezokka oyinamu kono ze nina. too much to drink. Oli omukyala anywedde nnyo. You know what I mean? Kati angambye nsooke muvuge muzeeyeeko oba mukitegeera. No, there's no need for that. I won't be. Oba tugende naawe ko tekyetaagisa sigenda kulwayo. Doing anything, we can totally Yeah. come. Kubanga naffe tetulina kye tukola ffe tulaba twandibadde tujja lisi tukuwerekerako. Back at my place, all right? Ate bufaayo kye muba mukola mwe muvuge mbasanga ewange. Came all this way to see. Tuvudde gye tuvudde okujja okulaba gwe kuno osiimye. Yeah, but I'll meet you back at my. Ningi nabasiikana ewaka ewange kansookezeeyo omukyalo ono then nzije ewaka ngenda basiikana ewaka. Yeah, that's fine. Kale tukiri ffe tekirina buzibu. Right. Basawo baleme mukalubiriza bamugambye kale. Yep. Gambye agenda avuga omukyalo oli asooka amuzeeyo ewuwe. Omukyala anywedde nnyo yeetaaga kuddaka. Kali nga bajjanga balinda okuva ssaawa ndowooza nga 10 paka ssaawa emulodi talabikako. Nono olowooza teyatukubizza kiri. Let's keep waiting. It's only been. Sutter! Sata sooka olindeko tujja tumulindako nedda. Sata yasooka n'asimbula eggaali. Kali yajja eno ku kifo loodi gye yabadde abaleese mu kusooka. Loodi bwe yamala okuzaayo ekikyala ye yakwata kubo ngadda mu kibala nga batandika kunywa omwenge ne basseeyaabe. Bano yabavuddeko dda! Yabeerabidde n'obbeerabira. Imagine. Keka si ye muntu afaayo eri abantu, si ye muntu afaayo eri family. Ye yeefaako yeeka obulamu ayagala tambuza bubwe. Loodi yadda mu ggaali n'agenda nga munyiivu. Mulinga yejjusa ekyamulese osisikana kitawe so ate nnyoko we yamugamba Back. oba osanga yabadde agenda kudda. I'm sure he would have come right back. Nkakasi yabadde asobola okudda mu budde. My mom, then we'd still be family, and I'd be present in my Sunday school class. Ate era singa yasobola osigala ewaka twandibadde oba osanga tuli family nandibadde nange ndi school president mu klaasi yaffe. I love you. Ng'okimanyi nti kuyagala. Laba kano bwe kaatula laavu. Did you hear me? Yeah. Mpulidde kyegambye kono okiwulidde. You don't. Tonjagala Yes, I do. ate ekwagala. Sutter, I'm not wrong. Sata siri mukyamu ku kyegamba nkuyagala. Yes, I do. Oli mukyamu. Don't love me. Tonjagala. I was drunk, and you're grateful that somebody came. Oli mutamiivu keka oli mutamiivu ate osima busimi okuba nti waliwo eyajja nakwanako. Think that this is Amy. What are you Golowooza kino ofa. Kataakone kataba gwe mu mmotoka. Oh my God. Yesu Kristo. Are you okay? Oli okay? What? Eki Are you alright? oli bulungi. No, Are you Amy. hurt? Is there anything? Olumiziddwa waliwo ekirumizibwa. No, I'm not. Vaako naawe obadde ki Amy? Jesus. Yesu Kristo. Amy, what is matter? Amy kikyamu ki ekikuliko? Told you, and you. Mbadde ngenda kutta kyokka g'ofa kunze oba ndi okay. What the fuck is wrong with you? Kikyamu ki ekikuliko naawe kaana gwe? Bad for you? You need to get away. Weetaaga onveeko nze tondaba nti ni muntu wa ttabbu gy'oli ndi kwononera bulamu. Get out of my car. Fuluma emmotoka yange. I'm not gonna get out. Nze sigenda fuluma mmotoka eno. Fuluma emmotoka yange vaamu ebyo. Out. Fuluma kati genda. Out of my car. Fuluma emmotoka yange. Sutter. Kakazi katubambi kawulire nako. Jesus Christ. I'm sorry, Sutter. What are you? Emmotoka yakuba omukono. Amy. Yesu Kristo. Amy. Yadde ya mukazi watu bamweteka ne bamuleta mu ddwaliro. Loodi yajjayo. Ekimanyi nti emmotoka bwe yamuseko yakuba mukono. Yadde yasooka n'asirikirira. Kabuze kata.
kutuka mukazi wate mukube mujjewo yakwati kuba najje bali ngiza yalabe yali amugali asobole okuvuga okuddeeka mawe yamukima amuzzeeyo kujagezeeko okweyozaako bamuyisa mabiseera ag'obuzaale abalaba kasitema katwetwana nova yalimu kati wakwatikuba esudde bali ku ssomero yajja asembera mpola mpola musomesa nno yamuyita mbadde ngenda eno jangu ensonga eno tusobole tusooke tugikutule mwadde D+. Thought you were getting help. Nade ensonga nti oba osanga bakuyambako no bannyambako era ekiriwo kimanyi You need a C on the final or you fail. weetaaga ku final ati ogezeeko okufuna sisi nga tofuna si ogenda kuba olemeddwa No, you won't. ate era nja kuba nemeddwako nedda I don't get you, Sutter. sata sikutegeera Thoughtful. oli muvubuka alowooza Do you even want to graduate? oli muvubuka ategeera naye kadde mutuufu oyagala okutikirwa Excuse me? I'm just being honest with you. njagala kuwulira mazima siagala kwekerera Now kino I gotta move on. I don't see what's so great about buli omu agenda maaso n'okumbuuza ki ekigenda maaso biki naye siraba kyakabi kirimu byakusoma yagala akuleesirala mu bulamu bwe olwadi yeewuunya mukazi watu nga atudde bali asirikiridde lodi yakwate kubona gyamusiika nayo kaliyo nga kasirise kagenda okuzza amaaso ne kamulaba ati ogamba ki mukono bagutaddeko ekinanka ulira otyakono ndi bulungi mazima ne byaksidenti kabifaako wabula kafa ku kimu nti lodi azze Shall we talk about it? oyagala tukyogereko I agree. kale nzikiriziganya naawe So sorry. kinesi wano mani njagala kwetoleyako nedda Okay. tiwetonda kiryoke It's okay. kiryoke mukwano tekafa nayo ku kyekyabadde bambi kamwagala kamuyagala ekiteeka ni kamutima gwako Happen. tekagala kamufe kale bino ebyatuuseewo tubyerabire I get in the way of feeling. kwegamba saagala kigeze okuyingira wakati waffe ko kyekafaako kyokka It matters to me. ekikulu kya byonna gwe kikulu gyendi akasi akatuuka ak'okutikkirwa lwodi yali bali ng'asirise Hey, babe. gamba ki beibe kwata wano kirungi nti kaali kageze ku ssomero alina ebiseera bye yakafulyamu olwedde endowooza nga bagenda kutikkirwa naye singa yakafuna mu biseera biri nga emisomo gyakatandika biki oba osanga kandi yononesere kaba nga tekafana ku bya misomo naye by the time agenda okasiikana otandika okayisa mu bino byonna nga kirabika n'okusoma kaali kalinawe katuuse nkuweekoko nedda ndyoke sijja kwetaaga Okay. kale bw'oba olyoke tewali buzibu Is your family here? famire yeze It was next week. famire yange nabagambye ngenda kutikkirwa wiiki ejja No. katonda yange babagambye gatikkirwa wiiki ejjako ngenda kutikkirwa wiiki ejja Oh, hey, I should probably. kamere kagenda esooka esika ne kristo nemubuuzeeko kamusima kisi weeraba n'asigalawo ng'abirowoozaamu kati bwagira bw'ati n'alingira ekisiga friend we olina ina ey'obulankanya alinga atayagala mutunuulira oyo muwala yekka amuluma kasidi ne kasidi kyeyakola kwe kujyamu siikane waaye
Well, we made it. tusobodde otuuka ku nsonga eno kono butereevu. Dad. Basobodde okutikkirwa. I'm really proud of you, Sutter. Congratulations. Njagala okimanye nti nkwenyumirizaamu Sata balituuka kuwanguza okutikkirwa. Kati ogenda mu Texas? I'm not going to Texas. Sigenda genda mu Texas. Nakya yali yateesa nti bwe banaamala omutikkira agenda mu Texas. Ngenda mu California. That's right. Ngenda mu California. Kaz. Sutter. Come on, man. Sata. Ngenda mu California olwokuba Makasi gy'alaga. Little. Leka naawe tulaba nti awo kibeeramu engeri ya nze ndaba kibeeramu engeri ya gwogende genda mu California olwokuba Makasi gy'alaga kono ye. Well, maybe I'll, Oba osanga I come visit you guys. ndikwate kubonezi gyamba kyalirako. I don't think that's a very good. Sikiwati kijja kuba kirowoozo kisufu nkwegayidde Kasidi. Yeah. Mune wa Sata. Yeah, it's fine. Era ddala Sorry. onoonsonyiwa munange. Hey, Nkitegeera ky'ogamba. Things right now that aren't bad for me. Ebintu njagala kati saagala bintu bikyafu, saagala mbeera mbi. Njagala kuzimba bulamu bwange kati ndi muntu mukulu nkuze. Saagala kuddamu bintu bya kiyayi ebyekyana ekito ebyekivubuka. Yamusimba akafumito. Mugambe kati ayagala kuzimba future. Waliwo otukase bonokula. Wangu bato kyadda buto. Kati bwe tutuuse wano ke tufudde mu college tugenze ke tufudde mu high school tugenda mu college. Tukule. Always be my favorite ex-boyfriend. Nay, you will always be my favorite ex-boyfriend. Ekyo kyo teweerabira. Yajja ku mulimu. Why? You probably noticed Ndowooza okiraba these days. ennaku ze tukyalina nnyo bantu bagula. Keep one clerk. Era kati kino kinkaka lisingezeko sigaza omukozi omu yekka. You, Sutter. But more Sata importantly, sikulima nkwagala ate ng'ovudde ne kwekyo. so I think Baklayanti bakwagala nnyo. you should be the one I keep. Nze ndowooza mu bantu bengendo sigaza gwe abasigale ngenda basalako. Sooka otule wansi erindako. Giving this some hard thought and Kino nkirowoozezaamu nnyo ne ŋŋamba let you stay. nti bw'oba ogenda sigala ogende maaso n'okukola wano. Kyengenda okusaba. Never come in here look. Tuteekeddwa okukwata kuba okujjano ng'otamidde embikoyi. Not even a light bulb. Wadde jasi akatono bwe kati nga wawunyiza buwunya mu ndeku si kwetaaga. You understand? Osobola okinsuubiza ekyo okitegeera? I do. Kitegeera kyoyogerako. Can you promise? Kati osobola okunsuubiza nti ojja kujja ku mulimu nga tutamidde. Yamugamba mukama wange I can't promise you. ekyo kyo sisobola kikusuubiza. Ekyakadrik twafuuka baluganda twafuuka baseya. See. Yamugamba kale ebali kubeera mu amazima gyendi. Thanks for the opportunity. Yeah. Thank you. I suppose if I was your father, this is where I might. Ngamba kale singa mbadde kitaawo wano we nandibadde nkuliramu. What you're doing to yourself. Negamba mu butuufu ono na future yo. Dan, if you were my dad, you wouldn't have. N'ate singa obadde kitange tewandikikoze kuba kitange ye mumanyi. Rodi Seba aganye okutaka drink agamba lisifiirwa akalimu. Naye nga asigadde nnywa akadrink kange. Imagine. Yettira bisabyo bya maaso. Era bwatu yakwateko n'afuluma eweeru. Kakazi katubambi kanyabo. Kegendo kakwatikubo ne kamulinda ku basi egendo genda mu Philadelphia. Kayogeramu naye n'akagamba kijja kuba kiwuzo kisufu ne kamanya. Oba osanga yakkiriziganya nako. Bagenda kwati kubagende mu Philadelphia. Naye ali kirabika road. Takiina mu ndowooza ye. Kali wano ku bus station kamukubira essimu. Essimu agiraba nti kakuba Finiki naye tayagala gikwata. Yasimbula busimbuzi emmotoka neeyongerayo. Mukazi wattu najja afulumeyo. Yebuuza kati oba road aliwa. Kirabika njiyeeyo. Muge mazima. Kyokka tekirabika baasi egenda kusiibula. Please, I promise. I'm sorry. I'm going to have to go. Anti onoosonyiwa omunayi sobola kulinda kusukkako wano eno. Mba nteekeddwa ogenda. Muli kabadde kagamba obwaka akeri.
naye software tulwadde essimu etegefu kugenda. Olabira ddala ayinza okwononera future. Kakaleke yasigale ng'atoba eno byatoba ebyekivubuka. Gire ng'atobera mu bulamu bwe mpolampola. Baabo. Ngeri obwedda ssebo gyakuba amazzi. Yenna mukoowu. Emmotoka agivuga etagala butagazi. Katonda watu. Yakona akapande. Wanasibidde waabwe naye. Nobyeshagala. Yena atamidde. Nkola eringa ya kitaawe. Jesus Christ, we just went through this. Yesu Kristo mazima okonyakanaka naawe. Excuse me? You don't care about me. You've never cared about Tofaako nze tokerangako ku makya n'ofaako sata. You hate me, Mom? Olw'okubanga ninga syange kyekyo lwaki tonjagala. What are you talking? Kiki kyoyogerako mwana gwe? I'm his son, too. I'm exactly like him. Njagala okimanye nti ni mutabani wa taata kwegamba dda mbutuufu emize gya taata gye nnina kyekyo lwaki tonjagala. Kyolaba ebiseera ebisinga bagamba nga munimu embeera za kitange. And you can go to him and see how different you are. Okay, I thought that you didn't want me to see him. Kankuwa essimu yo genda osisiika ne kitaawo. Protect you from. Omanyi? Okay, so I want you to go now. And Already went. Holly gave me his number, and I drove up there last week, and I saw him. Nekye yali agamba nti nali ngezaako nga bwe nsobola ngezeeko okuprotectinga okuva eri kitaawo kuba muntu si mwangu. All the time. Namugamba ti kyetaagisa kumpa namba y'essimu. Wakati already hali yagimpadde dda. Sutter, listen to me. Sata njagala ompulirize. Listen to me. That man has never loved it Oyo omusajja but himself. His heart is this big. takwagalangako go ge mazima. You love everybody. Oyo omusajja talina kusya Katonda gwe yali ayagadde. One I know. Ate gwe nga buli omu omwagala. We're in 3rd grade and Ricky. Nzijukira ng'okyali mu kyokusatu seyawe yali ayitibwa Ricky. Yagenda n'afuna akabenje. Every day. Or when you were 9 and Rosemary Clark lost her mother. You invited her to come live with us. Bwe yafuna akabenje ne weetikka ebitabo bye. And I would be your new mom. Waliwo yali ayitibwa Rosemary. Bwe yafiirwa nnyoko we wali oyagala kwegamba gwe olina omutima gwawukana gwa kitaawo. Kitaawo kusya Katonda talina gwe yali ayagadde. No, he loves me. Kusya Katonda teri anjagala. Sutter, you are so wrong. Oli mukyamu ate weeyogera bw'otyo. Baabo. Bw'atyo yakwatikuba n'addamu asika ne ekibuuzo kino. Describe a challenge, hardship or a misfortune you have experienced in your life. What have you learned from this? And how has it prepared you for the future? Sutter Keeley, and I'm 18 years old. Yaddamu agezeeko okuwanika esse eno. I haven't had that many hardships. Agamba nti mpitibwa Sutter Keeley Shit's happened. era nga nyina emyaka 18. Stuff has happened, sure. Agamba nti amazima gali nti okusinziira ku bbanga lyayise mu bino kigamba The real challenge in my life ebintu ebigezezaako mu muto byayo bibadde ebikalu omulamu bwe. Kyasobola okugamba tabadde nga baana balala. Wabula ye ekisobodde ogezaako omuleetera okutoba. Ekibadde ekikulu emu challenges mulamu bwe ye kennyini. of letting people down. Kwegamba yatuuka ekiseera People nga ye kennyini tafaayo. Tafaayo kuyiwayo bantu. Tafaayo kulumya abantu. up, Tafaayo kubanga oba alumiziddwa oba talumiziddwa kwegamba ye alina engeri gy'atambuzanga obulamu bwe. if I couldn't even feel it, well then no harm would come to me. I shut out everything Yagamba nti ye yabeeranga awo n'abanga agamba nti bwe mba nsobola okuwulira obutatya until there was oba osanga tewaliwo obulumi busobola gezaako tuuka gye ndi. it's fine to just live in the now, but the best Ebiseera bisinga bagamba kibeera kisufu okutambulira mu kaseera ako koba olimu essaawa eyo. and I'm gonna start making them count. Naye kusya